Independent lifestyle, mje wale kuje mkwa saganya kansure mbili bulunji nyo. Na biyansi loaded kekaseda kabiyansi reloaded haba guse. Na te in a special way. Banafaba Rose Constructions. Bako la kunsonga zabi ya kuzimba. Era, bali kuziro musanvu. Munana munana chinana munya. Musanvu mwe mchenda mutano. Bano bano nyeko. Baja kupira plan. Yeche zimbecho, nukusu kwa ngakuteke ya teke la uno veda. Zee waso Emmanuel, kwa ngakutusa ako biyansi loaded, neti mune lifestyle. Onda kula leo, tuguna kwa tulaba, ate omuchara, atubuli debimu kwa tako, na buzibuji obumusumbu wa nga yo omuchara, chechi ganye makage, chechi ganye mblambwe, so kwa ngatushi ya ringe mbozi ye, no mblambwe, webutambula. Ate katusoke tumura kumitinga, client wafe, omuchara atubulide what is happening in her life. Kwaniriza muchara mirembe oli otya? Nemisebo. Obula mpugamba ki? Ngola bikanga atali bulungi ali nakatono. Naye. Embeera ne yantukako ninamu obuzibuzibu n'omwami wange. Kisa kikusumbuwa. Obufumu bade manyo mazimu akaseera nga ebitambula bulungi. Munaye ebyatukawo n'omwami wange. Tubadde tuwangadde naye ebbanga lingi. Myaka ngemika. Myaka abiri nga tuli naye mu bufumbo. Abiri giba mingi. Omuntu emyaka abiri enza okuba nga kyalina obuzibu mu bufumbo kuli kisoboka ky'ogola. Waliwo ebintu ebigaana. Munaye embeera eyatuukawo emyaka abiri ago tunoonyezza omwana mu bufumbo omwana agaanye. Onoonyezza omwana mu bufumbo omwana agaanye. Omwana agaanye. Kiki ekisinza obuzibu omwana? Munaye sijja nakulimba. Nakufule na mwanyina zesija kufula mukwano gwange. Oinacho tobe chichi bichi omanyi bangamba nkejesta na kuzala ko sibimanyi nyo naye. Bangamba ti babana omuntu okukola ebintu bingi okufuna omwana. Bichi byogezeza ko kusolo kunonya omwana. Kwasa tukozeza bingi. Bingi tunyonyeza omwana buli side buli side. Myaka abiri, mwana aganyo labika. Mwana aganyo labika. Kati uro. Obufumbo bocha ali nao. Muna ya mwami tuwade tukuatagana. Obufumbo mwana. Mwana ye. Ne tuwade tukuatagana na mwami wange. Mubulungi. Embeera nga tunyumyange era munnange ankumi myaka abiri. Azo wendo kubanga gumikiriza. Agumikiriza. Kubanga mugondera muli kimu. Napeerawo nga talina mwana. Nga talina. Kino nga kika. Nga munnaaye. Kati olwo. Omwami nga mugamba munnaaye nga bwe tubadde tuteesa awamu. Nga mugamba nkubuulireko omukwano. Tewali buzibu oba ofunyeyo omuwala yenna oba omukazi. Muleete mu ki? Mu maka gano atuzaalireyo omwana kasita abeera. Sooka okwate mukate. Kwegamba watuuka ekisa n'owulira nga wanise. No gamba omwami anonyeyo omukyala. Bulungi nnyo. Azaala omwana. Bulungi. Kati bw'amuzaala amukuwe. Hey, kubanga kati era mba nkuze. Omwana nina omulera bulungi. Olimalirivu okulera omwana nga omukyala kubabali. Bulungi nnyo. Aha. Kubanga nzimba mmutumye. Kati bw'ahawa omala omugambako. Nga mugamba omwami wange, nga mugamba genda ofuneyo omuntu yenna atuzaalire omwana. N'omwami teyali bubi. Nage nafuna omukyala amuzaalira omwana. Ngafuna omukyala gwakwana. Nga munnange. Yakkiriza ekiteeso kyo nafuna omukyala. Nga munnange nga jambuulira. Nga ngamba munnaye mukyala wange. Mukyala namufunye. Naye alabika kati alabika ali lubuto. Era nabikubuulira amazima nti namufunye lubuto namufunyisizza. N'osanyuka. Nesanyuka munnange. Na munnange mukyala nga akola atya. Nga basooka babeera ebweru eyo, nga babeera ebweru nga womanyi abakyala abato. Babeera babakwanye. Osooka n'omukumirako ebbali of course, byogabeera amateeka. Nga babeera babakwanye kati munnaye engeri gy'alina olubuto oba omwami yagenda n'amunnyonnyola nti omukyala gwe nnina tazaala. Kati munnange. Mukyala ndoza nga atijja nnyo kubanga ndoza oba omwami byonna yabimubuulirako nti munnange omukyala tazaala owaawaka simanyi. Kati omwami buli lukomawo nga ngamba nkubuulireko nno
muto wa ngamba no ayaga tia akoye bwenu mo omuchala muto gowe sabira ya saba omwami tia akoye bere bwiragala mamlete maka bulunji kati aha no kiriza ne amuleta ngamugamba munnage engali jali munnawo muwalo muto ate buya tuzalira mwana teta muchi Lira tukume. Leto munaye tunateseza awamu. Ngatuka. Ngasitula mukyala nga ndetera munju. Uyaleta munju nga ntandika omwanyiriza ng'omugole agenda tuzalira omwana. Nga munnange nkola ki? Tubeera naye nfumba nkola ki mulabirira munaye nno tuteesanze sirina bbuba nangumusaba. Nga bamuleete waka? Omukyala nga bamuleete waka. Muda tukumagana. Bulungi. Tuteeseza wamu. Tukolera wamu. Kumbe oba mujjanga ebimuluma. Aha. Simanyi. Nga munnaye. Nga atandika agamba omwami. Nti nze njagala nnyumba oyo omukazi ave mu nju. Lindako. Omukyala gwe mwere tali waka ngechimule siza kuzala mwana yatuka kisira nana banga tocha ina makuru naga omwami oveo njaga nyumba yange kwetaya nyumba iye iyo munaye zaji kunye miaka abiri tambase mu magezi ayagala gojivem katolo kumwenjaga lo bulize chibuzo omwami anacha akoze uko kutakiriza utarunda nyumba Omwami kala ayagala omwana ate nanga njagala. Kati bimulemyo salawo. Naye nga ajja n'akubudaabuda n'agamba munnaye mukyala wange. Ebyoli byesonyiwe. Gendere ku byange n'oli munnaye yajja tuzalira mwana. Nze nange nga mmanyi esera kijja tutuuka akole ki? Agende. Kati mbuuza. Kati kiki ekisinza okumalamu amaanyi? Bango ba munju omukyala alemedde ko vema bale nyo mbugotene makulu sina makulu ango ba munju munaye ntambule ngende kisinze okumala ke mirembe kati olo tuna kusala plan kula bange ditakiza mu lutalo kati kuki kyo singo okwagala muli njaga ba woye woye kumujja wange Chewandi agadde. Kale kakati. Amanyi lutalo kubanga mvudde wala n'omusajja oyo emyaka abiri si mitono. Ewaka omubeera kati. Tewaliwoko ebiganye ebikulumya omutwe. Nkugambye omukyala oyo gwe neeretera oba gwe neesabira omwami wange amundeetere. Ankoze ebintu bingi. Okay. Naye olw'okuba omunnaaye omwami wange Nuwo mubuja rasula kukiriza. Omwami ta achaganye kiwa obudde. Ntyo. Aha, erola lwa ampita nti obanne n'antondo. Naye omukyala bwe tubaawo n'omwami wange ne tubaawo bulungi nga tutudde. Omwami atuwala nti nno nti tuli balungi nti tukolagana. Akitwala nti twogera. Oba naye abikkako. Anti abikkako omugole oyo. N'atamulaga naye wankoze ebintu bingi nnyo nnyo nnyo. Bubinji bwovaawo ne yefulukuta eno ne yefulukuta eri ebintu najjayo bannange bingi byo byankoze kale katukolayo ekinaddako kalange gye guno sala mplan mbakulisayo omukyala mumulidde omukyala mirembe kompleni ye mujulidde bulungi nnyo ensonga ziri waka abintu ebimugendera bulungi kuleeta muntu waka kumuyambako okuzaala afune omwana gwanalabirira naye agamba tebigenda bulungi waka ayagala kumanya ekiki ekiganye nenge kisooka nga solovinga ebizibu bye tulabawo Mariam Nekeso oli otya Ponciano Galeja oli otya agamba ki Shadik Shakul oku Sadik Autoparts oli awo ku Nabukera Plaza Nabukera kuli Sadik nkulamusiza Shakul Sadik. Then nembuza ku Sharifa Muhammadi wa Malo Oliotya, Ndagire Hanifa, Saida Rashida, Kasamba Praise, Abbas Farida, Aliet Naruoga, Hairat Nasha, Shakira Mariamu,
Madina okuve kweiti Mutesi Mwasiti Sezibera Judith Nakachwa Zaina muri mutya mwinambala musiza mwolokonga mchikwasaganya ate nate katolokera makago omukyala Mirembe tulabe obulamu ngeri gye babuyitamu neibadde nga mujja musomoza tulabe what is happening there. Nae, nkwaniriza bane mukyala Mirembe. Sebo. Uri utya? Je tuli sebo. Obulamu bugamba ki? Bugamba sebo. Je bariko? Ari sebo. Sei. Je bariko tata? Kali sebo. Uri bulungi mami? Bulungi nya. Nawe je bariko? Bitambula bitya? Bulungi. Pazima. Ndi wane chindese, awezo kwa tondaba ngako. Neza manya nze waso Emmanuel. Mchala wono, yantu ukirirako. Kusonga ezili makaga mu Instagram bulungi nchakugeza kunyonyola yatukira ku nsonga Instagram bulungi maka olwo mukyala gwa kola ki gwa wasa njaga nasoke male okubera feye chimala mukyala Mirembe nkwaniriza kubanga nsonga zi wangamba ngabu we mulugunya mukyala kumaze ke Mirembe njaga natuzi mulungule mune no mwami wo agezo kuba ko chategera sebo ye kati ebintu bisinga biwa mwambi mwangamba we bili wano bitugeza ko kuno okutwala ko do kumanya kiche kiganye mwami Frank yes ewakawo olinawo mukyalo wo kubiri bayona wali kambuze mwe kibuzo lwachi waleta Viola makamu kali ekyande sa Viola makomo mukyala mkulu gola boyo nduze gugutina yawa tumaze nebanga dene kalo kusinzi emyaka ngabiri ngasira kumwana mchara mko namboweza na ngamba nitu kuzirutia ati nga njigala mwana ati nga nimbanyizi mwana kuma ibanga lya myaka aga ngata mpa okay. Na ngamba na yekale cha kitupu kya byonna amaka ngagala na ye ekisingo obukulu njigala nsigale mmaka ate ofunye omukazi anakuzalia naye nga naye sikoze ki sibude mmaka kirage nti nti mfuki njigala maka gani ekirala bana bakunye olubuto oli wa dembe okubanga ali eyo bana basaze okugakuja kumuleta maka oli wa dembe omupangisiza oba omuleta ntu ya naye kakati no salawo no ofuna omukyala Viola nemufuna nomufunisa n'olubuto n'omulete waka Lwachi Viola tewamukumira bali lwachi wamuleta maka kali kwegamba echo obutamukumira bali kyapa munti esiganyanze ne mukyala mukuru okay kitufu makanyako kakanya okay kakati okuvali wamuleta omukyala maka Viola mukyala abadenga ye murugunya ku nsonga nyingi nyo sibaguli weguli sebo ensonga zo badenga murugunya ko mwa badengo zimugamba naziuliriza Ngazi wakanira ngambi mugamba nabi wakanira. Uri omchara cha gamba? Nchewina. Abatenga gamen songa ze ngatozi wabudde. Lwachi. Kale kye kitu kya byonna. Ngo manyi kino ti kumasaja bana bakazi babiri. Abakazi baba kimanti makati ga babiri. Bamanya okumagana nenga ate nsaka kasa. Ule nsonga ti bamanya okwa iriziganya. Kaloka ngambe ku example. Oli anze omukyala mukuru azikwaliza omukyala muto. Ne mukyala muto azikwaliza omukyala muto mukuru. Lwansonga wati sazikwata. Kakati wenjagala wenyine. Olale kindese tugenda kubi mulungula mugeze okulaga. Ebimu ku bintu mukyala muto byabadde nga akola. Olusinga naye wuli nenga tobiwa buddebo. Olusinga toliwo nabikola mukyala mukuru. Njagala tuliziganye. Mpulira. Okanyiza binabifune. Kakati njagala tugeze wano tutandikira mbalaba mutudde ne mukyala mukuru mukwano gulaga we gulinga we ndabawo mwali mwogeraganya ku nsonga z'okuzimbira omukyala Viola n'ogamba mukyala mukuru nti toyinawo sente osuubira zifuna ddi kale kye kitupu kya byonna kinali nsuubira nga tumaze kukwataganyizaamu abantu basatu nze mukyala muto ne mukyala mukuru mufuna kasente ndo kumutewa akafuwa gendo kubera ewa tyo ndeyo nimo ale banange kulikayo ubide eche nsiye mbade nyangalo soko kugamba mwami
Tunafuna yoku sente. Sente? Mtuwa wangono, wali mfunide walaga. Walaga. Kale chikyo. Wangu ingu mbali sinafuna yoku sente. Funa tumete. Kwa mbali njadati. Benga tumufunia kaka zigo tumeteka. Wabati na wachisongo kagono mboli ya. Mamba isi na uka sente. Mungi sendawe mbele ganye. Muna gono ya kijamu mungi na ye ndawe lintu. Ya kuwa atagare ganye. Wadenze na mkisabu mwete. Mkua atagana chikubanga zendawa. Ati mkua atagana ulungi nye. Mkua atagana chiyo yendawa. Mkua atagare ganye mwami. Muna ye mto wange. Afuki deji zibukale. Atenga na msaba mirembe. Awogera binji, wotaba, yogera binji, nagere ngero. Binji mwani. Na atikati nzuwe mbanga mbade nko miyeo. Nzinda wate sila o saini yonela ganti ndi ya kufuma. Kula chi, kula wana watagana volumuji. Uwa mwai la. Wakati wende chimanyi tabajja na abajja. Wezo kwa lesimu chichu uwija. Mbate sabo nyonye kusento, wafuna nika sento, wafuna ya kanga kechi kazi. Mkweyo, onyonye umfuna ya uomteka. Oba kubibili mwami osale huo. Wanze na kusaba katina ulondeko, wanze njira zile wafe. Gosigale no umutu huo, simanyi mwami ya ukati, yechina kusanyo saa. Lekitufu cha ayo naze mkumuwe yechina. Mchala wangi, mkwagale nikuwa letufuna ngakuli yombu zenawe. Adina mchala wangoli, neo mwagala nyo. Katiku yona, ucho kwa galanti, mdate mungire, wala kwa kizeni, so baula. Neo kupangisi, neo mpangisi, neo kukusia dema. Kupantu wade na webanga dene. Kuseke, pray na webanga dene. Sinza kugova, sinza kwa chato ya gala mwana. Wachi umwana chivaji koze echi, chivaji tukize lingo atika kukua salao. Mkusalao kwa galanti, ufunomu kazi umaya tuzali umwana. Nuhuluwe chutuweza wama makagano okujako. Mujia mbe na iwano. Mpulamba kwanzi nda linga wa muwaira ni nzi na mkwatagana. Na echo, chokwatagana. Zenja gala panga zena chokusaba sora mna ganti sambi. Na hiyo ngeri kari jari umwalu mtu. Atolu kutolu manyi. Wabato zaro. Bawa limu gamba mwami simanyi. Amu alimu kubanyo likasera, likasera na kuboru buto, na ngambo linda chiwano. Mwani kuila chimenyo mutima nage saya gala. Wagamba to inasinti. Mchala mkuru, nsijukiro kula wano, ngomu gambo ya gala, uinawaka sikuwa inawaka chara kasente, uyagala kamua. Chitofu. Buwalo gezo kamua ya kakiriza. Uwea sigala ya buzabuza. Ya sigala ye buzabuza na ngamba tujja kulaba mchala. Uzuwa kumira na ye? Mwami mwami mwana sugulo mwurira. Sugulo mwurira kubanga finatu wa msaba ni kusachina. Wanzi mbadi nda wakati. Katika sewe sina senti. Wadu kwa tusalima gizi chikuwa kati hundi mwani sina waka senti. Kamu kulachi kamuja wano. Mwami kujia kwe kwata kwata. Ufune uomoteka. Uwa uli lonjagala mmakagwa. Mmakagwa agara. Na uwa uli lonjagala mnaye. Baleka mnaye na umukole ni mweta ala mungu. Mbasa mwakwa. Na ye nyumbe weje mazimwe ni haka avili mwani. Darabote umpe yonge denga mkoka mwami. Mbasa mwakwa. Ati mwami mnaye checho. Chimba denku gambe chinsipa nunga chimnubi omutwe. Banga kati wawiti yisa gara kati kusipunga. Ati mboze wa mboze yafu ya watu wawiti. Esa gamu teka mchi. Mboze yafu. Kachiba chitegezo kwa tujabite sako. Mwami. Ndiye na hii kati walibona panga kilizo kubanga atino timopangi sene mtu wala. Hei. Na hii ulingeri jala biye chizimbe chino. Uwe wala biye nyumbe na la kiliza na hapa makagano mwami. Tumanyaba wala simanyi chigendi vrati ya jana cho mwami. Luwachi mchala mkuru ya sala okuwa ofa. Eyo kuzimbe njuu. Luwachi nga wendaba, luwachi wa sigalo mbuza uza. Kaya gamba sendeza inamu kento ntono. Kaya mchala, saya ganyo kunyigiza mchala mkulu. Ule nsonganti, ino mchala mtono imwaga. Kumanga, ule nsonganti ya laga imi. Nti aino mwana. Maina ino rubuto. Hanti ono ya gamba, nti kakwa te kuzali na u. Uwa ya galabi ya bugaga, wachitufu ya jia kuzali na hapa kumtogo yonuti mambo. Anika kati mbuti mambo wati.
embeera ya bachana obakimangi yekata engejaba tuse maka abira ya dakwanga asigira ngasigira maka da na yate tujye kola mwana tugenda kwaga na maka ngi gaja gago tujye kutesanze na ye yinga yo mchara magambe mudi go mwana asigale go musigaze naye mwami ngata basse mwana kakati bwana wangu mwana musigaze za bwana bachigani Aonya kusala mageza gana ndako. Ningi ndakusoka mugambi kuti wakati taliwo chimanyi. Eh, ndakusoka mugambi wakati omwana banja galango lechi. Omwana mugambi kuti ovanyi munyamba kwata ninga muri abantu aba. Babiri mugambi nti nyawo mbanye ga kutwala ngo kolechi ngupangise. Oba oche omuchara wangu ono banga ni mazina yi. Kigi aja kusola kula liro omwana wo. Ochegende. Nei akati gwe. Bwana umoja sio dawa kwa zile chini ni jenga kupanga sisi nguo tiki tiki bora sio jenga kwa noma na wao na mbona boga kisi kichana cha anasara wao na kwa zile kudi zaji kwa zile chumba ni mnyama bagete mnyama mchuo chana wasa zile kupanga watu wengine. Kare mwami, zaidi mayenti wamuchana simu angu. Nje msajia kupanga ingeje nje msajia asara wudi chima. Kare mwami. Ruachi wagana. Mchala mto ya Ghana. Mchala mto akufugati yake. Kale mchala mto. Okutwaliza wamu engeri mukyala mukuru bwe yali nga try to test nti nti olwo mukyala tumufunamu olubuto nga nno mwebu yakubanga ilubuto oyo tuzalira gatuzalira agatuzalira omwana obulagala okuzalira omwana ngo wakalaba mwaka gumu asinga omukyala 10 emyaka 2 nakuzimba yali wansonge nti tukyakwatagane mukyala mukuru olwensonga nti omukyala mukuru azimba mwami Frank ebintu byobiraba ebintu byobiraba Sabi ya gade ya dinaka tono wa sabi ya gara. Kakati? Katechiriwo. Kangende mkwale. Mwani. Ya kudami. Mwani kankwekele kwa mnani. Kutuseko we kutusizi. Mchala. Oji kwa nakule mwali mnyumba. Mchala mtu nakulangiro utazara. Ujukira ulu nyawu. Ujukira. Njala wete kile so nakulu. Mchala ya imba upu imba. Obukudali ya mchala huu. Ngabu atazala. Nyamu, chichichi na chukula. Wado tegezaji. Ola mandongo sao, ate kwa kwa toteka uka sasino. Pero ino tulongo seleza mnayi, kwa kachole embera jendimu. Kwa tani mweyo embera, o ino kutulongo seleza. Rande saka sasira fana na atia, wabadi cho ino kulongo sa. Nyozete bingu atako. Naye mnange mugole oyiseewo nnyo onjoze ekimala. Si kujoga munnaayo mwami ke yajampa yendetera okujoga. Kubanga olaba embeera gye ndimu nsulirira kuzaala n'ekya nnyinza okuzaala. Naye soma nsobola na kutama n'olwekyo omwami yangamba oba nkuleetedde kasasiro oba biki byonna olina okulongoosa. Naye mugole. Longoosa nze mpitewo. Naye mugole omanyi nti kati amaka gano gatuuse okulema. Omanyi nti wano oliwo ku lwange mugole. Nedda mchala. Nze subira makwaga na gafuruma kubanga okufumba mwana. Wale mwokuzara kati nze kanzari. Ne mkazi munnage, tewali kinkoze kino. Tewali kinkoze kudala tuka kwekyo. Ngaze nakwesabira. Obufumbo ye mwana wabba otakigamba okuva leero. Obufumbo mwana wale mwokuzara emyaka aga. Kati nze nakajja nfunye lubuto muno ngenda kuzaala. Ate ngenda kuzaala ate era okolechi. Kisigale nga kikulumira ddala makuwa genda gafuluma mukyala munnange n'olwekyo. Wali tambuddemu nga sinaana kuzaala. Kuba era ngenda zaala ate owulira okwo obujja ate nno ngenda zaala n'abalongo. Tonda? Wano. Mujja wange. Ekyongo oyiseewo nnyo. Naye tujja laba kale. Tujja laba mukyala. Kisinziira bba wange enkwata gyankwatamu keya gyankwatamu. Tujja kulaba. Tujja laba anaasigala mu maka gano kale. Nedda mukyala. Tunalaba anaagafuluma. Omuntu azadde abaana aba. Nze kugamba ogenda gafuluma. Naye nga mukwano. Ogenda obufumbo mwana. Obufumbo maka. Mangu osaku enze mpitono okuyitawo. Alaba nnaki. Kamulinde ate munnange nnaakolaki. Nitawo nyinimu. Era tugenda kuzaala nitawo ngende munnange. Tugenda kuzaala olere ate kisigale nga kikulumira naddala nga wokiwulira. Emyaka abiri tozaalira musajja. Wali mukazi oli muki?
mutawo ngere munanga. Bawo yakusima ko. Mbeja wawano munanga ate munaye tunayogera ki? Bawo yakusima ko chigwata zara. Nange nange nalaba. Emere yomusajja yali abwerere tuzara na kuzara. Nze mwaka gumugugu no dina rubuto na barongo. Saya gara mkwani. Ato mwani wonza mpake yeri yenyiri jowulira. Jowulira. Chofutora wanange kati nina na manyi manji nyo era agena na ngaba sura ukasasi na jakulongo sanda batazara na kuzara zara oyu yari mwa kuzara emiaka abiri tozara omami wange yari gamba ndo yari ngamba era nange chofora kwa kwensinzi ilo kujoga kwensinzi ilo kujoga wakate to chimanyeju nurukuru kwesa vilo kureta na ye mnange hey. Nurukuru Necha tugenda musikali ino. Batukebedde twagenza musikali ne bankebera muwala na mulenzi. Oba onoolera ko omunagaza ko omukata ogoma nyoba makono ogafuluma ngo otambula ngo ogenda. Omukazi yena obatazaala maka ina tambula nga agenda. Ge wansanga munya. Ekyo bulijjo to kimanyo basanga oti yakutuza kuli. Amakaga wansanga munya. Genda kusanga mu. Ogande si. Mama nze senga ne baby wanga abaddewo ne muweweta nako. Ne kikulumira nno naddala nakwatako ne kumwana. Nakwatako ne kabuta nti okalengera. Tunula eno mujja nawe olabe ko towulira bbuba. Naye. Towulira bbuba mukyala. Ojjo jja nkuwe ku birungo bye nakozesa. Omwami wa nawe akuwe ku lubuto n'ebyagaana. Ate buli byombulira byonna ajja n'abimbulira byonna ewaka byonna. Tozaala tokola ki oleeta kino oleeta kiri simanyi mwagenda ne muleeta biddagala eryawa n'eryawa kati nze nga ssaanywa ddagala nga nazaala najja n'omukisa ewaka era ne bana abaana be tugenda okuzaala bamukisa era kasasiro naye nze mpitewo mumbejja itawo munnange tuuka bulungi yerakasasiro nze mpitewo kyekyandeesa yerakasasiro mpitewo ngenda nzigya ebisumuluzo tugenda mu ddwaliro ffe tugenda na mu ddwaliro okuzaala Lwaki buli mukyalo abadde nga jjo complaining nga tofaayo? Ekituufu kya byonna nze mbadde yasibikakasa. Nekwobere ggwe toyinza bikakasa. Mukyala ono omukyalo omulaba gwetekereze wano ya complaining amaaso go. Nagamba lwaki bampisaamu amaaso? Lwaki okireka bw'otyo? Nosigala ngo chaita muri kugamba ino mugore kinayi ninde chai kintu kimu tusinkane bamugame nga nange wendi ye mchala muto abingambe ngane mchala mkuru wali nemo omuntu ngaibe no kuimba maso gao navjirega mchala obutazala anti saliwa ya mujiga mchala mkuru na yes ne wano wenyinyi no mchala mkuru omulaba una kugamba mwami namna ulika yo mwami tuje mchala Nane tadi omanyo kuyiya. Noletera dala kajja mu mbeera gye ndimu. Anti landa byenga. Oita kisaka chungwa. Nandaye. Wabula ofaako bambi. Ka watermelon, ka apple, akachungwa. Banange tadi. Obadde nno nange ndi wano nkuyoya. Nga nkuyoya obadde n'okwatako wano ku bebi waffe n'owulira engeri gy'asambamu. Kaba. Kakuyoya bannange. Kati n'okuzanya naye akazannya. Kazannya. Kati oba nti onondeeterayo ku kibumba. Enkya. Ekimu yasinziya naye. Ekinsanyusa kye ekintu kimu. Okubanga basanze muntuddawo nti muyomu tokolaki ka ekinsanyusiza nnyo. Era tukwatagana nnyo n'ono muganda waffe. Kye kirungi. Era kati n'ebyokulya abiriira ku nze. Abiriira ku nze. Era enkya onooleeta ku kibumba. Nga naye aliyako
Okay, uchari ku lifestyle, nze wa Emmanuel, webali nyo kubanga otugoberera, mwebali nyo kubanga muwaya kadeka mwe ni mfollowinga byansi, ate ni mfuna mwe chokwiga. Rose Construction, yebera kubya kuzimba, obanonya ako kuziro musanvu munana, munana chinana munya, savu mwemu, chenda mutano, bajja kutekera tekera amakagu unobera, masa wakubileko, yogira ganyina bu. Mwena wabela ko, nyongiro bala musako, naka Fero, Pretty Carol, how are you doing? Sheila Flower, Oliotia, Shiba Rande, Rose Knight, Aruani,
Stephen Junior nkulamusiza nuwagaba Apofia niwagaba Apofia waluwo Alafati Hainelile then nambi Jafatuma nenda Kaketo writer how are you doing webale kubanga otugoberera omchala munange yaleta munne waka bitse byangu amanyi munange obutazala buno yagamba why ngenda kadira mfumu gasina mwana nibakanya no mwami balete munange omchala okubiri azale munango no mchala omchala mukuru atandiko kubanga alera era bwati omchala vero ne bamwita ne munanga abafuki domteru abalisa akakanja simanjana abakomya kugambe bagamba gonye gereya ali kusambya goje mchala agalode mchalo tuyongere maso kubanga tuchagobera nkakasa ogena maso nokubanga onyumirwa byansi reloaded atefuna mwecho kuiga.